masanyu meereere. Kirungi nnyo, tumwongere engalaawo ez'omuwanguka tulabe, tumwongere engalaawo ez'omuwanguka tulabe, tulabe kimusanyuso. Eryo essanyu oliyita lyakuzanya. Tweyanziza ssebo, tweyanzenga obugambo bwaffe. Weebale kutubuulira ebigambo, tubiteeka mu matu muno ne tubiwuliriza. Ebigambo byayogedde bibaddemu ekyokuyiga kinene nnyo. Ategeera ategeere, atategedde era asigale nga tategedde. Abantu abo bagenda ne boogera ebigambo naye nga balina gye babiyisa. Kati gwe oba olina okukozesa kali ak'omuzungu ke bayita common sense, gwe nosesinga ebigambo ebiba bimuvuddemu bya muwendo. Nina ebintu byentuttemu nga bibiri bina, naye era nga tetujja kulekeraawo kukikugamba. Ebyaddala enzikiriza eno nzikiriza si ddiini nga bwe kyogerwa, kituufu, naye ate bwe batulaba nga tuli mu nzikiriza yaffe, bo batuwalampa nga abalowooza nti ddiini. Ekyo nakyo tusaba ekigambo ekyo, sebo, mutukkirize fe tukwate emigo tubakube, kubanga nabo baagala tukuba. Kale kamenyeddwawo ako, naye nga pulogulaamu agirina, atugambe ki kye tuzzaako, tulabe bwe tutambula. Ebyemizinda agende maaso, naye nga ekigambo kiri kimu nti kati abantu abateekateeka ku kigambo ky'okwambuka ku lusozi luli olw'abagagga naalya nange gye nazimba, muteekemu okwanguya abakola ku lusozi luli. Nange nagenda neneetululwa neŋŋankambeereko ku lusozi lw'abagagga naalya gye nazimba eyo akasiisira. Kyamaanyi towakana, omanyi mwemuwakana, naye abantu abakola ku nsonga y'enkatika, okunyeenya akalevu, okusanyusa olulimi, bandigezezzaako. Omanyi buli gyogenda n'abakyala bennyini tugenda ne tubateeka mu maka gaffe, naye nabo batuwabula. Kakati waliwo bampabuddemu akatono. Omumbejja agenda kwogera obugambo nga busatu oba buna, ngenda kumukwasa akazindaalo, naye nga gwali ku nteekateeka ya naalya teekateeka. Fe we tukyabiza be papa, kuba kyensuubira nti omumbejja yayinza okuba nga akomekkereza ebigambo bye, naye nga ebigambo bye si byebisembayo, kuba ajja kuba tibamutadde ppamba mu nnyindo, ajja kuba ajja kuddamu okwogera awalala. Naye nga omuntu ali ku bintu bya naalya bikoleko erudda awo, tusobole okuba nga abaana bano tubata basobole nabo okuba nga banyenya kalevu. Ntwala akazindaalo kano ew'omumbejja nga gwali ku byenkatika obikolako. Tujja kusanyuka nnyo nga tulaba. Mpozi bannange, bajjajja babadde banninnye ne banneerabiza n'okubalaga omukazi omuzaana mulina. Yimukako bakulaba.